Universal Pictures bakutuusyako sinema gye twolekedde. Wabula ngenda kozesa omukisa guno gwennyini ngezeeko okwebaza aba library okuva ku side y'e Makindye nti mwebali kujja mu meeting ate mwebali kujja mbungi. Nagezaako okubanga musiima ensonga y'ekibiina kyaffe n'okubanga mwewandiisa mbungi nate n'okubanga twalonda akakiiko akagenda okubanga kakwasaganya ensonga okuva ku side y'e Makindye. Kyalaga obuvumu n'okumanya okw'enjawulo. Olwokusatu luddako tugenda kubeera Lubaga, so n'olwekyo ngenda basaba Lubaga mweteeketeeke ekitumo kijjumbire. Mu kaseera kamu mu kutandika tulina gwe twatandika naye agenda maaso n'okuwaya. Agamba nti waliwo ekirooto ekimujjira ate nga kiddiŋŋana buli kaseera nga yeeraba nga atudde ebbali alina ennyina agenda maaso n'okumuyimbira ng'awulira akabugumirize k'omusana nga kamutuddeko, nnyina ng'amutaddeko emikono agikkakanyiza. Laba agamba nti ebiseera bisinga aba ayagala lisi abeere mu kifo ekyo bbanga lyonna, wabula bw'azuukuka bw'ati abeera amiisinga ekirooto ekyo. Mbeera awo ne ŋŋamba kale singa kisobola okubeera ekyaddala, wabula tekisoboka kubeera kyaddala lwa nsonga mange yafa nkyali muto ate nange kennyini sisobola kufuluma bweru mu musana yettagali gye nnina. Kali agamba nti yazaalibwa ng'alina ekirwadde ekisikire ekimanyikiddwa nga xeroderma pigmentosa, abasinga bakimanyi nga XP. Ettondo ly'omusana singa limutuukako bwe riti aba agenda funa kansa, kwega buli kimu kyonna kikyankalane. Era ebisa bye ebisinga abimala ali mu nnyumba ne kitaawe gwatwala okubeera nti ye taata akyasinze mu bataata bonna lwa nsonga asobola okugezaako mubeererawo kubanga akyali muto. Abaana baamulabanga bulala, abasinga nga bagamba nti sebo vampire, yeekwekeyo waggulu mu nnyumba lwa nsonga vampire. Naye waliwo omu yekka eyali tantya eyakwatikuba n'ajja waffe n'akonkona, yali ayitibwa Morgan. N'abuuza kikyamu kyoyo ky'alina. Yakagamba alina ekirwadde ekiyitibwa XP. Kwegamba essanga likuva mu musana singa kimutonnyako aba asobola okulwala n'afa, tasobola fuluma mu musana. Yagamba kimu nange kyagala musana era sigwesembereza, wabula asobola okuzannya ekiro nti ye kale nja balaba ekiro ate nze njagala nnyo pizza mugiteeketeeke. Kyeyabagamba kirina agamba nti akasi akaatuuka n'abeera ye kitaawe mpozi ng'ogasyeko ne Morgan. Yagamba ate kati wano obuzibu bwajjira. N'agamba nti tagali wano we yajjira waliwo omuvubuka eyajja ku kyalo ate yayitanga wano ku nnyumba yaabwe, yali ayitibwa Charedi. Akasi akaatuuka essanga kwegamba yafuuka daily routine, alina okumulingizaako ng'ayitawo. Kali emisana abeera yeebase, ekiro n'alyoka abaako by'akola, lwalaba abasawo ng'ogasseko n'ebirala. Okusoma asomera waka. Ekintu kye yali asigaradde okwagala kye yeeyigiriza kwe kuyimba. Ebbanga lyagenda maaso n'okwetoloola newankubadde syalinga abaana balala, wabula ebirooto byange nange nasigala mbikwatiridde. Njagala wekkaanye gambye tuli kwanjula tulekedde ka Robert Kidrava laba tagali nga bagamba Global Road Entertainment bakutuusyako sinema gye tugenda okwolekera Vijay Jones Productions nga bulijjo nga bagamba BSFG Films nabo begasima omwaka k'olwaliro ne bagamba Rugree Pictures BSFG Productions bakayise Midnight Sun ketwolekedde. Kagina akasi akaatuuka abaana balina okuba nga batikkirwa okuva mu high school bolekera mu colleges. Ne Charles Reid yaliwo era bwe bati bamulangirira yajja ziba tezirebusa abali wano agera okuza amaaso nga kitaawe azze taata oyambadde bikikono nyambadde kapa gown. Ebiseera ebisinga bwe baba batikkira abaana olina obyambala. Ekisingira ddala okubeera ekikulu bino bye bibyo. Okusinzira nti gwe valedictorian kiba kitegeeza oteekeddwa okuba nga oteeseteese speech gy'ogenda okuwa. Anti wano mba nteekako obuwaani. Mu kusooka ngenda kwebaza headmaster wange kyokka ye kitaawe, ngenda kwebaza asomesa Olulatini n'Oluzungu, wabula obuzibu bwe nnina omusomesa wange owa jimu yali tamanyi ki kyateekeddwa kukola. Leka naawe kino nakyo nkireetedde ggwe.
agera okuza amaaso bamuleetedde congratulation card. This is one of the lamest things. Kino ky'ekintu ekyasize okubeera eky'obujje kye nalifunye ku nsi ya Katonda. For 3 stores to find something. Sebo nno natobyo kifuna va ku byaki. It's the worst. Siganyi kya tabbu kibiraye. Are you ready for your present? Oli mwetegefu nkuwa ekirabo. There's a present. Waliwo ekirabo. Yes. Of course bino ebitu bibeeramu ekirabo. Better and better. Tulowooza nti kigwa bugwi bw'ekityo kuno kirabo kikyoleesa ate. Yajja. Juya akimanyi bambi kaagala nnyo okuyimba. Ate ne nnyina waako yali muntu eyali ayagala ennyo okuyimba. Yakasimba gita ne kambuuza eno ya maama kono yali ya nnyoko. Kwe kujja kagibikule bambi. Jjukira ebiseera n'ekirooto ky'abadde afunanga. Old, so if you want a newer one, Siganye eyinza okuba nga nkadde bw'oba oyagala empya ko nedda taata. Kyo kyekirabo ekikyasiiza atuuba. Mukazi wattu obulamu bwe bwonna bukyanga azaalwa. Tafulumangako bweru. Kulidde mu nnyumba. She was hot. Agamba nti ofaanana baamawo kuba yali mukyala mubalagavu. Tuuka we kali n'akanywegera. Kwe kweyongerayo. Bantu basatu abakimanyi nti ayikiza essingo bagyali. Kyali waayitibwa Morgan. In fact babiri. Kyali waayitibwa Morgan. Ngugasyeko ne kitaawe. Kubanga obudde bwo bwonna obusinga obw'emisana beera mu nnyumba. Ate ekyo tasobola kuvaayo. Kubanga aba atya baana baba bagenda maaso n'okwebuuza. Kino yalingize bali mu dinisha agenda okwekkaanya. Abaana sebo bali mu kujaguza ebweru. Bamaze okutikkirwa. Genda okujja ebbali. It's a good one. Kifaananyi si kibi ekyo. Right here. Just obuzibu buli wano eno. Aya. Hey, Dad, Taata. I was wondering if I could go play. Butuufu mbadde neewunya oba nsobola ogezaako genda ne mplayinga gita yange eri ku train station. It's 10 o'clock. Saawa ziri nnya za kiro. Morgan just come over. You could play here. Morgan agenda kujja osobola otukubiramu nze ne Morgan. Dad, I love Sigamba nti saagala bakubiramu. you, but Wabula. I also need to get used to playing in front of other. Njagala lisingezeeko nange okumanyira okuplayingira abantu abalala kwegamba nga nyina audience. Watch out for me. And Tofaayo Fred gyali ku station asobola okunkumirako amaaso. isn't that the American? Ate n'ekirala okusinya nti kati maze okutikkirwa nvudde mu high school ngenda mu college. Ebiranga tradition. Mu America omwana ateekeddwa at least ogezaako extendinga kafyu ye. Okay. Kyava mugamba it's okay. Get there. I'm not just As long as kasookomawo saa mukaaga. down there, and it will be so Nze saagala kukimayo senga kukimayo kijja kuba kikuswaza. to their curfew. I love you. Njagala osibayo kyekuyagala. Ekiro asobola okutambula. Wabula emisana yatasobola kutambula. Tudde bali. Baana bali mu kujaguza. Anti bavudde mu high school bagenda kwolekera mu college. Waliwo abaali ebbali bagenda okuza amaaso ne balengera munywanyi waabwe. Why kablaza? Story kyali wanapoyeseza. Please, Charles Ready. come hang out. Leka naawe gya tubeere ffenna. And you're gonna be up at the ass crack of dawn every morning taking tests. Nowhere. Yamugamba kati gy'olaga gye tulaga ssebo tugenda kubeera mu bitabo ssaawa 4. Kano ke kaseera ke wandibadde ogenda maaso n'okunyumirwa. It's way better than a full ride to Berkeley. Zoe Carmichael, 3 o'clock. Zoe Carmichael oyo yajja. Olwo kannakyala kasire kwiniko okusomero. I'm in trouble. What did I Gwe nno oli mutagali kyali kono yaki. Tondetedde kyakunywa. thirsty? Nabadde simanyi nti oli muyoota n'amukoona omukono. I'm sorry. N'onsonyiwa sitegedde munnange. Is that the bad one? Gwe guno omukono gwafuna obuzibu. Now that you're not swimming, Kusinya nti kati sowuga. a little extra time for me. Kiwa kitegeeza nti ogenda kufunayo extra time. Tubeere ffedda. You never swimming. Anti nange siwuga nsobola okufuna extra time. Muveeyo. Nze soogeraku mmwe njogera noono. Graduation party, right? Yeah, I think so. Anti ogenda kujja ku graduation party yange. Kono butereevu ndowooza nja kujja. Mumanyi? What are you doing? Kale ate olagawa. Dodging another bullet. Yabagamba essaawa zino ngenda kudojinga ekyasi ekirala. Not feeling it, boys. Gwe tugenda kubeera kono sigenda kubeerawo kaŋŋende. N'ensonga yo lwaki? You're welcome. Kakeno kakasi katubambi kayitibwa ka Kate. Kajja. Hey, yo, Fred. Ngamba Chief Lady. You tonight? What, and disappoint all my fans? Nabadde sikiwa nti ogenda kujja ekyokyolwayo kono lwaki nedda. Kano ke kaseerako kakafuna ak'essanyu. Yajja n'atula ebbali kwe kutandika osuna endongo. Kitaawe yamuwadde endongo ya nnyina. Nnyina ssebo naye yali muyimbi mu biseera ebyo.
amusimbye endongo ya nnyina ng'ekirabo ky'okubanga yayise ebigezo. Era mukazi wattu yajja ebbali ku train station n'atandika okugenda mu maaso n'okusuna endongo baabo. N'obuyimba sewo bwasuna ebiseera ebisinga bw'aba ayimba yabwewandiikira nga ye mwennyini. Baabano ziba teziri busa train yajja kane kyali ready jwira avuddeyo eri naye gwolaba alina ebizibu bye tebimuganya kubeera nnyo mbaana. Era yasizewo akwate kubaveyo kati aba atambulatambula n'awulira omuntu ayimba ng'ate eddoboozi lya mulembe. Kato kamufuuwa byakulya byako tekayinamu binusu. Kati yajja nakyali wano ku platform kwe kusembera kubanga eddoboozi aliwuliridde eri naye ng'atekko kamulabye kuvanga muto kumala emyaka 10 kubanga abadde ayitanga wali ewaabwe nga kamulingiza mu ddinisha. Kagenda ositula amaaso nga kyali siredi ogamba ki kwe kutya nkagamba tufudde kagenda mupakuka kako nesyanduka omwali esimbi birere biyiika nosonyiwa segezeza kutiisako nedda kiryoke sigamba nti ndi mukutya ate katulwaki opakinga nyina okudda eka. Wait, you live here? Yambuza obeera wano. Wait, you didn't go to Purdue High? Tungamba nti wasomera ku Purdue High. Friend school, and you know, just mbadde nsomera ku ssomero lirala jjo. So I really gotta. Nyina ogenda. Ebadde egudde n'agikwata. Ninga tekakikiriza mbu kwogera naye. Kubanga kamumatidde kuvanga akyali muto. I'm sorry, why you... Kasikitegera lwaki opakuka okuddayo. I have to get home to my cat. Anti nyina ogenda nsika ne kapa yange. Yafudde. Tugenda giziika. So you're kati not in a rush then, right? Tungamba nti oli mu kupakuka. Plan the funeral for Anti tugenda teekateeka lumbe lwayo so kati died. Yafudde tulina oteekateeka olumbe tugiziike. Wait! Why soko oliddeko togenda? I didn't even get your name! Mazima sifunye na linnya lyo odduse buddusi genda. Byamusobera. Agenda okuza amaaso ebbali ekyasinga omwewuunyisa. Nakyala mu kugenda yaleka akatabo ke mwawandiika ennyimba ze bambi. Kyava asooka asiriikirira. Doesn't her motor function still seem strong? Yeah. Kakeno bakwate kuba ne bajja. Function. Lori yajja asika n'omusawo amujjanjaba. Swallowing. Omusawo abuuza nti motor functions zikola bulungi kwegamba nga bw'onoogamba nti mu joints. No corneal ulcerations. Really, Tiwali buzibu bw'amaanyi bw'alina. just any... Ate sigamba nti oba alina enjatika oba ki n'obwongo bwennyini tebulina tagali. Of course not. Yafulumyeko omusana ati nedda. Refill her prescription for you this Kansooke mbeeko engeri gye mmuteeramu eddagala lye. with you. Yeah. Naye ateekeddwa okuba nga ajjamu appointments zino ng'alinaawe. Other dads. Nkimanyi She has XP, Jack. jasobola kubanga abaana batini nnyo sibaagala tambula ne bakitaabwe kona alina XP. Here, the risk becomes more serious for her. So if she, N'agamba even the slight, gyako mugenda maaso n'okkola n'ettagali gyekoma okubeera ey'ettabbu. Ne bw'ayingirako jasi ne bwe liba ttondo ly'akasana bwe ne limutonnyako. Eba risiki y'amaanyi. Any word on the University of Washington study? Kati sooka omuli aba University Washington study gye baali bakola ku ndwadde eno ki ekiriwo. far. Tebalina bwe baatuuse wala nnyo. Research funding being what it is, we're talking about a disease that affects. Obuzibu obuliwo tebalina gye bagenda kujja nsimbi kubanga ekisooka endwadde eri rare. Singa endwadde ebadde nti erumanya abantu oba osanga ne siye tebandifunye abakola research ku kiyinza okujjanjaba endwadde ya XP. Neka n'abakola research tebalina fundings lwa nsonga endwadde eri rare. Ojja kwekanga ng'omu mu kakadde yagiina. I mean, I've heard that dead pets can actually be an affidavit. Kati yajja n'anyumiza Mogani. Should I have said any other combination of words? Kati wandifunye ekyakyoyogera mazima obikootya kapa musimanyi mugenda kuzika kapa mugenda kukola lumbe. Past 10 years, Kyabadde kikola sensi. stalking you every minute of the day. Kati nandiyimidde buyimize mugamba nti nkumanyi bulijjo mbadde nkutambulizaako amaaso. Everyone called me a vampire. No one remembers that. Okimanyi abasinga bali bampita vampire ko teri akijjukira. We'll fix it. So stupid. Kale tujja kufuna engeri gye tusobola ogezaako kifikisingamu. Well, at least you have M&Ms, so. Musimba kuba okulya.
aya You're just gonna make up for it next time. There's not gonna be a next time. You don't know. alisi wandibadde ofuna kyosobola ogezaako otetenkanya omulundi ogulako teri mulundi guddako Swift does. She has awkward interactions with boys, and then she just writes amazing songs. oyo gyasobola okikola nga Swift bwakikola Taylor Swift Oh no. bwe ebiseera ebisinga bw'abeera disappointed n'abavubuka awandika nnyimba n'ayita mu nnyimba Did you see kikyati when you came in? oyogedde ku ky'okuwandiika No. akatabo kange Train station. akatabo kange nakalese ku train station ak'ennyimba Morgan, it's so important. Morgan akatabo ako nkaagala nnyo Would, but ngenda kusaba okankimire they're popping cat funerals. It was gonna. nandikikoze naye ate simanyi tulina okuziika kapa osinika majjo kati yajjayo ku train station yajjayo emisana genda otambuza amaaso okulengera kalina ekyamala enviri ku mutwe nga kyaisiridi olredi waali katabo akalina We're looking for that. akombadde nkanoonya Oh, wait. lindako Morgan, right? We had a gwe Morgan class together. twasoma mu english class ffe embiriri I know. nkimanyi And it was a history. naye ate yali history class You know her? Did she just move? ekigezo omukyalo oyo mumanyi Or you could just tell me where she lives. osobola okumbulira wa gy'abeera nenkamutwalira kotofaayo nfunye ekyozo ekisingako kyeyakola juno yabadde yeeganyanga agamba tegenda kuddamu kubeera mukisa gwakubiri okuddamu osisikana Charles Reid kati oli abadde ateekeddwa omukimira akatabo ke amusindikira mesi n'amugamba sobodde kaleeta wabula yitirayo ekiro ogenda kasikana ne Fred nze mbadde nteekeddwa ogenda ku mulimu kageno yajja agenda okuzza amaaso olwooza nno omuvubuka ate si yakayina tufudde katonda wattu yesu kwisumaali ku dduusi muvubuka yakayina Charles Reid yajja akubire Morgan essimu amugambe gwe ki kyonkoze New creamery. Morgan? Morgan Hey, how's your second date? ogamba otya second date ye etambudde etya Sweatpants, my. nzijidde mu sweatpants enviiri zange zonna ntabangufu Oh my god, I look like an idiot. yesu kristo mbutuufu nze nandabikanga omuuje Okay, I can't even see you right now, and I can tell you. yamugamba si abansonga lwaki ogenda maaso n'okwevuma nti oli muuje You not kuba kati neno jeni nsobola okiraba nti oli mbalagavu totya really likes you. Okay, I can tell. gaye akwagala nze nakirabiddewo Ramble too much. You can call me afterwards. then bw'onooba omaliriza nkubira kasimu olabye otya badange kati agenda okuza amaaso kumba akalengedde yawulira nga ayagala ekisenge kimumira oba sina kyayitemu tufudde banaaye katonda wange yeegumya Wow. era bw'atyo najja I thought I was dreaming last night or mu something. butuufu mu kusooka n'abadde ndowooza nti oba osyanga ndoota ekiro kya jjo That's when most dreams happen. n'amubuuza nti wabadde mu kirooto nabakirwe mu stage Brain activity is super high and kubanga ebiseera ebisinga ekirooto mu stage eyo nuts. kibeera kiri so active amaaso gatambula Type. kanyonyola bingi n'asiriikirira Anyway, Ah. you for Wait, I lindako don't know your name. erinnya lyo sinalifuna it's Katie. linnya lyange bampita Keti Wow, that's a weird name. nze bampita Charles Told me it because I linnya liri weyadi otherwise. Thank you. webali lindako kiki You didn't. tuŋŋamba nti wasomye mu katabo kange A little I. What? nayisizaamu kaakatono eki You read through my journal? wasomye mu jjano yange A diary. kati watya singa yabadde diary What? mubiramu ebisiro ebintu ebiri private You left really quick the other night. anti wadduse ku luli Who belonged to it, so I just. kati nga simanyi kaani But I like that you still handwrite things. naye ate engeri gye wabadde biwandikamu najjagadde handwriting yo nkadde naye eri fine Thanks. webali Finding it. Yeah. webali funa ngeri gyosobola girifininga kakati Hey, lindako their cat died. You have to. tuŋŋamba nti opakuka era waliwo kapa endala eyafudde ekisuufu kireete I'm walking home. kwegamba nziraka ntambula kuddaka olina obuzibu senga nkuwerekerako nedda kiri fine Homeschool, huh? kati osomera wakaye Actually, it was the exact opposite of wild. My kansube nti kyambwa si kyambwa kono si kyambwa era Watching us right now, is he? kitange jasiba kubanga ali protective over protective nambuuza kati atambulizaako amaaso kono era buterevu tukitwale nti What did you think of the songs you read? With yambuuza kaki kyewalowoozeza ku nnyimba ze wasomye newakuba tewafunye permission yange esoma mu katabo kange I don't know. namugamba simanyi And you can't really read a song, right? kubanga tosobola kusoma luyimba n'olutegeera Guess I'd have. bwe luba luyimba luba luyimba so anyway, I'm right. kakati ononsonyiwa nze ntuuse embeera wali eri sibeera wala nnyo gera okuza amaaso ng'ennyumba agimanyi obeera awo I don't understand how we've never met. sikitegeera kijja ki okuba nga sikusiikanangako nga buli lunaku mpita awo genda ku ssomero Funny coincidence. tukitwale nti erifa ne coincidence
Thanks. Weebale byonna. Hey, you wouldn't want to do something sometime, would you? Bw'obanga oyagala tubeko kye tukola sometime. Someday. Together? Ffe mbiri nze naawe. Of course era nsaba nze naawe. I'm really busy during the day. Emisana ntera okubeera busy. But Wabula I could be free at night. nsobola okufunirayo ekiro. Okay. You should put your number. Kati ngenda kusaba onteremu ne namba ye yessimu agenda obikkulanga enamba yagitaddemu dda. I'm old school too. Ati nange ndi wankola nkadde. Mbimanyi. Koye kali. Peace and love. Buterewo. So romantic. Mu butuufu kiri so romantic. Ate nze kinyiiza bunyiiza. XP. Wamugambye ku bya XP. What do you mean it didn't come up? Si kyotegeeza mbu tekyavuddeyo. I didn't bring it up. Ekya XP saaki mugambyeko ekyendwadde gye nnina. Hey dude. Gulowooza kiri romantic. Lights gonna up. Okumugamba nti nze omusana gusobola okunsaanyaawo. Tell someone you're sick. Singa okera ku makya n'ogamba omuntu nti olina endwadde y'ettabbu. A disease. Aba takyakulaba nga muntu aba akulaba ng'eyo endwadde. I promise, but I don't know when I'm gonna see him again. Agamba nandigambye kale ngenda mugamba naye simanyi ddi lwe ngenda kuddamu mulaba nateera. Then Musindikire message. Yes, Garber. His parents are out of town tonight, and he's throwing a party. Waliwo kyali wange wenkola naye gwe bayita Gavo kimanyi simu esemereza nnyo simwagala nnyo naye amatira. Charlie. Kati bazadde be tebagenda kubeerawo. I Tusobola okugezaako teekateekawo engeri y'akapati ne tumuinvitinga nawe tukuinvitinga. have to wait till he texts me first. Nina kulinda paka ng'amaze kusindikira message sobola mwesooka. And, you know, his squad Of course era be a carrier. olinda akusindikire ka pigeon kakuleetere bankaluwa this? obwakabaka bamwe bugattingane ng'obwa Bungereza. Bino byankola nkadde naawe. Then whenever you damn well Wano sebo tuli mu mulembe gwa kyasa ky'abavubuka abaliko. confident. Leka kwemamaaza musindikire message oyogere naye muinviting kwe kujja awandiike. Lodi abali wana ali mukulongoosa eryato genda okuzza amaaso ng'alengera message agamba nti munywanyi wange alina kapate ke yategese weefule nti tomwetaaga. I don't care if you come or not. Play hard to get. Oh no. Nedda aba naye tufudde. Amusiremesera amugamba nti oba ojja oba tojja It's gonna be a teen koye ngenda kujja. party. Kati balina osooka okufumba taata. Hey, you know what we should do? We should Bagenda tegekawo engeri yakapati wagenda kubeerawo abazadde bigenda kuba bibawa kyava abagabo babigera kuba olwasi tutekera wano ddala. Tulabe sinema. Dad. Taata Oh, I'm a good kid. You know I'm not gonna do anything crazy. okimanyi ndi mwana mulungi sigenda kukola kintu kya butumbaavu. Just listening to everyone else outside my window, living their lives. Wabula kigenda kunsuula eddalu okuba nga ndi mu kisenge kyange nga mpuliriza buli omu yenna ali ebweru ali mu kunyumirwa nga nze neggalidde. A great movie marathon. Bwe tunaaba tumaliriza tujja kufuna akasiya tulabe sinema zonna z'oyagala. Bambi taata yakkiriza n'agamba it is okay. On the world. Thanks. Gwe taata akyasiize Okay. bakwate kubo ne bayitawo. Telling me to meet us at Garber's at 8. Kale musindike mese mugamba tugenda sikane wa gavazi lisi ku ssaawa nga 2 noonya kyasobola muwa kwambala. Leka naawe yafunayo ekiteeteewi kino kikolera. Mr. P. Mr. P May I present? era kwanjulira Of Washington. nkwanjulira ayitibwa Kate Price of Washington. Genda ovaayo ng'asaze ekiteeteewi walai nga kinyumya okamala. Kyava siikira yagamba kimu waawe Katonda watu. you look amazing. Mu butuufu you look amazing. Wanyiridde n'odda ne mukati. N'asembera paka erudda najja asobole okweyongerayo. Muzeeyi musanyufu okulaba nga muwala we alina at least essanyu I can't believe Garber. ku feesi ye. Baatuuka ewa gava You came. muze Is there any chance that you or your hot friend, hey? No. waliwo omukisa okuba nga gwe nekyaliwo nanyiriro kamala musobola okubikula kaani y'omwenge zino ze bayita zikege. I didn't realize they were separate things. Why would they sell me a barrel of beer? I can't even act. Baadde basuubira nti wagenda kubeerayo at least abaana abawera naye agenda okuzza amaaso waliyo bakatale be banne babiri Franka Ntambi ng'ogasyeko ne munne Katonda wange. Garber!
gwe ssebo Frank atambi bino kibi wategese musiru gwe mutumbavu gwe wagambye nti ogenda kuleeta abaana These have Sunday bars. olwedde twategese waliwo n'ebirala bibyawo Oh, cool. yesu kristo wali kuli Okay, she's never been to a party. ono tabeerangako ku pate kati tamanyi buzibu bwe tulina saawa zino owulidde We gotta go. tulina okugenda wano tuveewo I just musooke mulindeko bana However, Gava. it's not a party food. ziba tezeebusa ne bawulira emmotoka ejja Party's just kicking off. abagenyi bajja buziba abo bagenda ofuluma What's Charlie Reed doing here? Charles Reed akola ki wano eno Charlie Reed nakye agenda okuzza amaaso nga kyali azze waawo yasooka n'asiikira n'amutunuulira anti ogamba ki bano baagala sumulula kege y'omwenge wanyiridde It's all Morgan. anti Morgan yabikoze yateeseteese bw'ati sinze Good, sir. anti era ekinyonyi kyabyo n'olabika bulungi ssebo twafumbye ebyokulya newankubadde mulimu kamulali Chili, huh? mulimu kamulali butereevu waaw That's top shelf, buddy. mu butuufu kika kino You know, I really thought we'd have a bigger turnout. yabiryako mu butuufu nga naye yawulira tebigenda Leader. What cheerleader? gwe wagenza okumanyira kyaliida I'm home with the convertible. kali akati ovuga convertible Yes. zoyimako makono bwe kiri Tonight as well. kyokka naye yategese pate twabadde twagala kubba ku bantu be Go there? tugendeyo I like the idea. nze siina buzibu tugendeyo oba tugenda kati zowi naye yategese kapate Where you were? zowi makomak Who are these people? ate bano bose nabo be baani And they brought you a keg. yagamba nzize ne bakyali bange ate bali bafranka ntambi bakuleetedde ecupa y'omwenge ekinanka epipa y'omwenge yabakkiriza n'abasaba bayingire munda laba ekiri munda waawo wabula nakyaguno gwe mulungu ogusoose mukazi watu Kate Price guno gwe mulungu ogusoose okubeerako ku crazy party kati ng'eno yasooka n'atunula unagenda omulaba nga yeekaanya tugende Yeah, I'm gonna go take a lap. nze kansooke nekkaanya ebintu nga bwe bitambulamu ababiri kambaleke wano ndowooza tewali tagaliko bo tewali tabu And she seems cool. Yeah, she's really cool. mukwano gwe alikulu konera buteevu alikulu talina tagali Like, forever. He's back. akomyewo yesu kristu bali tetusuubira nti ogenda nakujja ku pati ate ono omukyala yaani Owen, Wes, this is Owen Weiss Price. unayitibwa Kate Price Kira. You got Charlie to come to bw'obanga osobodde okuleeta kyali okujja ku pati feature. mazima n'essanyu ly'ayina tubadde tumaze ebbanga tetumulabako ssanyu lino ziba teziri busazo winajja I'm still thirsty. munaye ennyonta ekyannuma That drink now? ekyokunywa About to go take Katie on the ambadde ntwala Kate Price party tour. asooke yeekaanya amaka nga bwe gafaanana ne pati nga bweri mwekanzije kali yakafa bakula omwenda wamma musirike mwesyagala kunesembereza yamuleeta mukazi watu yatandika okunyumirwa mu ngeri emu oba endala buli kimu kyonna kyatandika omusanyusa essanyu liri wano Franka Ntambi yajja naye mbutuufu okimanyi nti nkufa Franka Ntambi toddangamu nomanyira owulidde funa bootomera Arosa teyamuwa kyansi bayitawo buyisi nga bagenda mu convertible ya Zoe Franka Ntambi n'obaako gwogamba nti wannegadde wallahi bitalayi sigenda kunyega yalina sirika busirisi waaye Gotta stay hydrated. anti olina osigala nga amazzi mwegali This is really interesting. kakendo pate munyumira yagamba okusisa ku kyagenda maaso n'okulaba kiri so interesting buli kimu engeri gyekikolebwa gwe mulundi gwe ogusoose okulaba abantu nga bali bwe bati ate nga kituufu bwakyogera oba oyinza okulowooza nti asaaga oba wabula aba akitegeeza wagwe mulundi gwe ogusoose What's going on over here? It was kind of pulled here. yamuyisaawo najja amuleeta amulage dansi bw'atambula balina okusembeza bwe bati n'otandika ogenda mu maaso n'ogubojja n'ekitwala bwe nti okubona era n'okitwala bw'otyo waawo
lengera bayaye bawogana. You want to go someplace else? I don't get it. How could they just take your scholarship away? Yakwatikuwa namwetika namulete ruda kalino nakyambuza amugamba sikitegera bayinza batya okugjako scholarship yo. Alwasonga nali sikyasobola kuwuga ate nali kwegamba nga ndi ku scholarship ya kuwuga bwe watosobola kuwuga oba tobayamba. How did you hurt yourself? Kati weerumya otya? Yali accident kwegamba naseerera. That's not true. Kale si kituufu kyegamba. I got really drunk one night at Owen's house. Manyi nagenda nentamiira atwali maka gaba Owen. My friends dared me to jump off mikwano gyange ne bansiba ne baŋŋamba sisobola kubuka kuva waggulu ku rufu gwa mu pool. my shoulder. Kati we nabuuka ne nkuba ekibegabega kaleberebwe. Such an idiot. Nali musiru mu biseera ebyo. Buto. Then don't be. Yamugamba toteekeddwa genda maaso nakubanga wejjusa. Mom used to take me here when I was little. Mama wange yateranga okundeta ano nga nkyali muto. Me Twatulanga wali erudda. and she tried to teach me how to play the guitar. Era ebiseera ebisinga bwe twatulanga bwe yansuniranga gitaayi nanyimbira. I was Essaawa eno yajambalanga nnyo. looking at this thing on her hand. Nagitunuliranga nga ngiraba ku mikono gye. She died when I was little. Yafa nga nkyali muto mange. Wow. I'm so sorry. Ate ebyo nga bitalo mbadde simanyi. No. Yaga tuveewo kuba kirabika wakuba memories enkyamu ko nedda tusigale. I promise. Tusigale sina buzibu bwonna nsuubiza. You want to see something cool? Oyagala okulaba ekiri cool. Ta-da! Muyisaawo n'amuleeta ebbali ku lyato. Nope. But it's something I'm taking care of for the summer. Yambuza lyoko no si lyange. 53. Naye waliwo eyali mpangezeeko dirabiri alisi mu syama eno. Musaba alinnye waggulu. One of these days we can take her. Munaku ezijja maaso eyo tujja tuuka ekiseera twevugemu. Tubeeko gye tulaga olaba otya. Mutunuulira. She has never been kissed before. Perfect. Tanyegwerangako nakya tebamunywegerangako. Gwolaba oyo mbeerera. Gamba kimu nga biri perfect. Kyava asembera kabaka. N'alyoka amusimula kisi. Ye kisi yeesoose. Bukyanga aba omukazi watubambi. Era yamuvuga n'amuleeta ewaka. Just Motoka n'avuga garangatana. Wow. Okay. So what are you gonna do this year? Now? Yambuza kati guno omwaka ogenda kola ki? first, I'm gonna Ekisooka new truck. ngenda kufuna emmotoka empya ng'ovudde kweno garangatana. Then I'm gonna drive across country. ngenda givuga nga neetoolola ensi. Been in the pool my entire life and Obulamu bwange bwonna nali mpuga. much else. So, Naye kati njagala nfune ekyeya kyenkola. what are you gonna I'm do? not To, doing. Kati gwogenda kola ki? Kono sirina kye ngenda kukola nze. I'm just gonna Nze jasi ngenda kubeera waffe. think, but I'll just be Naye here. nja kubaawo sirina nnyo kyamakulu kye ngenda kuba nkola. tomorrow. Nze ntegeeza nkya sigamba bya lubeerera. Otegeeza nkya? Enkya? I'm busy Huh? during the day. Yamugamba emisana mbeera bize. Free tomorrow night? Wabula enkya ekiro tusobola okumiitinga nateera. Namugamba kiriya. Then enkya ekiro tewali tabu. Tamugambye ekizibu kyayina. Kakyuka. I have something to tell you. Ne kamugamba waliwo kye njagala okugamba. I don't actually have a cat. Amazima gali nti siina kapa. Abadde asizewo bosanga amugambye nti nyina ekirwadde kye bayita Zeldoma pigmentsoma. Nina akyusa n'agamba waayi nyinza omugambirawo ne yeekyanga. Gwe kiki? None. Tewali. Njagala ombuli ekigenda mu maaso wedda nkulaba weemuura oli mukubakuba opesa sikutegeera. Kiki ekigenda mu maaso? I can't hear you when you're whispering. Mbadde nkulya nti ono Frank Ntambi. Oh, he's really. Frank Ntambi talina ttagali musaatu just lwakubanga akuba ka drink naye ali fayini. Wait. I tell my dad that I'm going. Nsobola ogamba kitange nti ngenda kubeera wammwe ekiro ky'olwaleero.
You're asking me to help you lie. oyagala nkuyambeko okulimba kitaawo. I've never been so proud of you. Obutuufu ate sikwenyumirizangamu nga lwaleero kubanga talimbangako. To Morgan's tonight, is that? Ngenda kubeera wamugana ekyo ky'olwaleero. Hey, what's that party? Kati sooka omuli epate yabadde etya? Wabula yamulingiza mu ddinisa waliwo yamukomezaawo. Pate yabadde awesome. No, not really. Yabaddeko abantu bangi ko nedda tekwabaddeko bantu bangi. Oh, nobody was really there. It was just Yes, byabadde bwe bityo. skedaddle. Ndowooza kati nfulume. Okay. Wabula yakirowoozaamu. Kyava dda. Lying. N'amugamba nkulimba taata. So I kind of figured. Era ekyo kyombadde nkimanyi. Yajja atule wali amunnyonnyole. Yamulabye ng'akomezebwawo. I'm going to go meet a boy named Ngenda kusiikana omuvubuka gwe bayita Charles Reed. Sweet, and Guy ali sweet. I really, really like him. Ate ng'ekituufu kiri timuyagala. Wow. Well, I'm not happy that you lied to me. You know you can... Kansule nti oli munyiivu kono siri musanyufu okubanga wannimbye. Osobola okuŋŋamba kyonna. Well, I hate him. No, you won't, I promise. Akwagala kono ye. Does he know I it's haven't told him yet. Akimanyi nti olina ekirwadde kono siramugamba bannaaye. with him not knowing? I know. Tayinza tandika kubeera naawe nga takumanyi kirwadde ky'olina kono kimanyi taata. What? Wabula kiki? Someone more than just a disease. Yagamba njagala lisi agezeeko okundaba ng'omuntu It's just n'okusinga ekirwadde aleme kunjagalira mu sympathy like a... wabula njagalira mukwano. Kyenjagala syagala abe nga ndabamu mbeera. Is it okay if me and Katie... Kiryoke senga Keti nange tugenda tubeere waffe. 30 minutes. Namugambye dda sigenda kubeera wammwe. 2 hours? Mazima tosuse na ssaawa 2 era I could... ate yatasobola zisuka ssaawa 2. Tasobola kulimba kitaawe yajja. Namusikada njagala wekaaji. What does Katie Price want to do? Kati oyagala tukole ki? Yonna gy'oyagala gye tudda. Muyisaawo n'amuleeta pembeeni. Kikina mukima buli kawungeezi. Ono yamutegeeza kimu nti emisana mbeera bizi. Wabula tusobola ogezaako sisikana nga buli kawungeezi. Era akawungeezi ajja n'amukima. Ne bayitawo ne beeyongerayo. Baabo. Nabagambye tuli ku mugo gwa sinema. Bakayise Midnight Sun. Bakayise Midnight Sun ke tuliko. Buli kawungeezi afuna akaseera ak'enjawulo. Era anyumirwa nnyo n'okusinga ekitwe kyakyo na kitaawe. Ajja n'amutulira bambi n'awulira eddako. Bambi. Kiisi zo bazimussa. Tasobola nakikkiriza atoba. Before Charles Reed kitaawe yabadde ekintu kyabadde asingerera okwagala. That one's called Alter. Balina we baatula ne batandika okunnyonnyoka. Way, which Yo bagiyita Altair. light we're seeing now was actually created when we were 2. Yo gy'olaba eri okugituukako otambula emyaka 16. Are you okay? N'ekitangala kye tulaba kirabika kyafuluma. Tulina emyaka 2. The Berkeley coach called my house the other night. Yambuuza olyoke kuona aba Buckley bankubidde essimu. Really? Buckley coach yankubidde essimu. One of the other swimmers transferred out and another spot opened up. Mbu waliwo omwana ataasobodde gezaako kujja kati waliwo ekifo kikalu. We're back. I mean, technically, yeah. Wandiyagadde okgendako n'obutereevu naye. Coming up next month and the Berkeley coach is coming down to watch. You know, but I'd have to Nyinayo okubuga kwe nnyina okola. swim like Ate kooki agenda kubajjayo ekkaanya alabe. he had, You can but totally do it. Ogenda kikola va mu ebyo. Ogenda kikola ogenda kuwuga. there's also some reasons to stick around here next year. Yagamba naye ate waliwo ensonga endala esobola okumbeeza wano omwaka ogujja. Nesigenda mu Buckley. Katie, I want to take you on a real date tomorrow. Keti njagala enkya nkutwale kuli yo date. Okay. Kale And kati you also need to meet my dad. naye ate weetaaga osisikane ne kitange. Bifo nga tetuna bagendera kuli yo date yaddala. Muleeta asisikane kitaawe. A little closer there, Cody. Osobola osembera wano okumpi. Really? Kyali. I didn't know that. Mbadde simanyi ti yegwe kyali. Is that what you go by? You go by Charlie, not Chuck or... Kati tebakuyita kyaka, tebakuyita kyaka, tebakuyita si tawuni, Just kyalisi. Okay. Kono buteevu kyalisi. You ever been arrested? Baali bakusibyeko. When's your curfew? it's 1 a.m. Kafiyo eyo ya saawa meka kono saawa 7. 2. Oddayo ka saawa meka saawa 8. And you said your curfew. Eyo tebeera kafiyo. Yeah. Yeah. Bwe baba bagamba kumawo saawa 7 gulwaki oba oddayo 8.
Kakana siri musirikali. How many times a week do you shave? Mirundi emeka gyoshavinga mu week? 4 Mirundi ena. times a week, sir. Mirundi ena sebo. Docs. Why? Well, because Amubuuza ebibuuzo bingi. I was at this burger place and Richard Sherman actually. Yambuuza tiimu gy'awagira Vipers. Lwaki Vipers? N'amunyonyola ensonga lwaki. Charlie, Kyali, here's the deal. ensonga katugenda gikwasaganya bwe tuti. He appears to be very strong, and she is. Hey! She's Yamugamba nti muwala wange bw'omutunira bw'oti ayinza okubeera ng'ali very strong. Naye just getting the... aba kyamunyonyola ate wagira abuuza ki ekigenda mu maaso ko just mbadde muyitiramu. Tiwali nnyo kikulu. Don't forget your. Tiweerabira saagala weerabira endongo yo tugenda nayo. Oh, I'll hold it. Naye nsobola ogikwate weetaaga ogikwate. Unagera okuzza amaaso ng'alengera love story kono sokoliddeko temugenda. Yaleeta kamera muzeeyi. All right. Kale Little... There you go. genda kusaba tomunyweza nnyo gwedde ebbali And... n'abafotole ekifaananyi. Open. Mweteka n'amuleete wa Freddy. Wow. I believe these are for you. Ndowooza zino zizo munnange. Yaguze tikiti za train. I know nothing. Nze sina kyemanyi goge mazima sina kyemanyi syategedde tibagera kutwala ku train. Weeraba Freddy. Webale kyonkoledde. Okay, rule number 1: when you're on a train, Etteeka erisooka bw'obeera ku train. Chinese food out of a bag. Oba oteekeddwa ogezaako okubanga oli emmere y'ekichina. Never been on a train before. N'amuterawo koona ate munnanyi sirinnyanga ku train bukyaŋŋambaawo. Kakana. Aya basi. Soke tubongeko ntubonge ate ki ekiganda. I still cannot believe that we grew up in the same town since we were younger. I never Yagamba sobola kikkiriza nti out with a twakulira ku kyalo kyekimu. No, you wouldn't. Naye ate nga sikusiikanangako sikulabangako. like Lebanon. You know the real story, right? Okimanyi nti mamanyi ebibakwatako. Protection program. Muteekeddwa okuba nga muli mu protection program. Witness protection program. Very close, but the truth is, Mazima gali nti I've been sent here to monitor you. Right? bansindika ku monitoringa gwe. Been specific instructions to never be seen in the daylight and Era nga bampa specific instructions ziteekeddwa kulabibwa misada. safety of my own room. Classic witness protection. Classic witness protection program kirabika mwe mutambulira gwe ne kitaawo. And put your hands out. Zibiriza oleete emikono waliwo kyenjagala okulaga. Kale yakwata ebbali Open. kati bikkola amaaso. Ayina buno bunankani Hey. baabo. Oh, and look. Sooka weekanyerengera agenda okuzza amaaso okulengera bw'ati ng'amulese mu kibuga kya Seattle. Katonda watu yayita kikkiriza yatunula baatandika kugenda maaso era okulambula ebitundu eby'enjawulo. Katonda wange nabagambye tuli ka romantic drama bakayise Midnight Sun. We're here. Tutuuse gwe tutuuse jangu tutuuse. It's your surprise. Kiki ekigenda maaso kono surprise. Gamba ki kabulaza kono gamba ki. Ndeeseewa bashi muzika n'abagulira musobola okuyingira munda kati. Bagenda otuuka munda mulese mu club. Wa. Wabula era nakyabambi gwe omunugu ogusoose okubanga ayingira mu club. Gwe omunugu ogusoose okujja mu club kono gwe gusoose. Yasiikanayo ne live band. Katonda wange. Wa. Gira n'akasimula kisi baavaayo bashimuzika bamusibula webale kabulaza. That was, I mean, literally one of the best things ever. Right? Agamba nti ekyo kyekintu mu mazima literally ekikyasiza okubeera ekyenjawulo obulamu bwe bwonna. Era bwe yatuuka ebbali ya mwaka kisa akali ak'enjawulo akali special. Kakati ekiriwo nno ensonga zino tezinaba kugwa newankubadde kulowooza zaawedde. Jangu wano. For what? Ate tugenda kukola ki?
ogenda soko koke kono lindako. No. Neda sebo kono ogenda koko shaga. Yajayo gita. I can't do it. Sisobola kikola. Yes, you can. Anti osobola okukikola. Shows are the best. Are you hungry? Because Simanyi oli muyala kuba nze mpulira ndi muyala. I'm Ali nawe ebiseera bisinga enjala etera okuluma lindako Kate. We can either have come all Either tuba twazze nga tuvudde gye tuvudde. beneath the stars. Wansi w'emmunyenye ne tukola byonna bye tukoze Continue to n'otayimba. night one. Oba si kitusobola osigala nga tugenda maaso n'ovuga ekiro ky'olwaliro nga tukifunamu essanyu. Kasokooka. I'll be right here watching. Yayogera ebigambo bambi byamuwaliriza. Era bw'atyo n'akwata endongo. Go, come on. Genda maaso gw'abantu bavueko, genda maaso na gita. Kwe kutandika njagala wekaanye. I slap my lipstick on. I can't decide what to wear. I try my clothes on about 100 times. I wanna get it right, but as long as I got this perfect feeling, I know that everything. Waliwo eyajja n'atuula ebbali. As long as I got Wete nakyala ng'ayimba asuna gita. feeling, my troubles will Genda okuzza amaaso ssebo abantu batandise okuŋŋaana omu ku omu. da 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 da. My troubles will be miles away. Katandise okufunamu engeri y'okutya. Kuboneka gamba lwaki nedda. Take a spin or two. Tell me, how does this look to you? Ate kagenda okulaba byennyuma abantu batandise okawagira bambi. Since school, cut Batu omusyato si bambwa. running late for you. Balina omutima omusufu balinga abayibwayiise. This perfect. Bakuŋŋaana. I know that everything Basizewo bakawe sapoti bambi. as long Kuba n'oluyimba lwe yali ayimba lwali lusufu okuzaama. as feeling, my troubles will be Baatuula erudda. la da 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 da. My troubles will be miles away. Waya akikuba kono butereevu akikuba. All around this town, all the wonder we've seen. N'asooka agitabukira. Bamusiibirawo obugalo. Everything will be right. It's so wonderful bambi. As long as I got the sweetest feeling, my troubles will be out of my sight. La da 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 da. My troubles will be miles away. Wow. Bamusimba obugalo mu kaseera ako. Kyali kisufu okuzaama. Bwe batyo badda ka train kwe kujja. Okay, I probably would have said you were good no matter what, but you were really, really good. Yamugamba nagambye ojja kubeera musufu mu kuyimba nga bw'osuna gita mu kaseera ako. It was amazing. Ne bwe kinaaba ki wabula kyewunyisiza nti ate obadde musufu nnyo kamala. Namugamba oli mwetegefu gwe ku kyakyate. Ani naawe ogenda owuge. Wangi? Katie, you know I don't swim. Okimanyi Kate siwuga naawe. You just haven't swam in a Yagamba owuga just lwakubanga oludde kuwuga. water before, so Ate amazzi gamba nti gatuli wala. come on. Leka naawe. Not swimming. Nze sigenda kuwuga. Sing and I didn't want That was to. totally Nange wanyimbisiza nabadde seetaaga kono kyawufu. Kono si kyawufu. that water. Aga amazzi ganyogoga. Charlie, Kyali ready. we could have either come all the Either tuyinza okuba nga tuvudde gye tuvudde wansi w'emmunyenye ne tugenda maaso n'okunyumirwa akaseera kano way to that. n'otawuga. Oba tusobola okugezaako okwongerayo ekiro ky'olwaliro ne kibeera kinyovu singa tuba tugenze mu mazzi. Otandise. Yamugamba size na swimming course mukono gwani agambye nti nnina. Kaddukirawo misinde embirombiro kwe kujja erudda ku mazzi. Lodi yajja. Ogenda kujja oba togenda kujja? Bwe yakalabanga. Kali serious. Kajjamu engwe yanguwa. Ne kadduka ne kayingira amazzi. Wabula ganyogogo okuzaama. Ganyogogo kamala. Ne Lodi yayitawo n'ayingira munda. Wow. The breaststroke? It seems like a trick. Ne kasembera waali. Wow. This isn't so bad. Okiraba ndowooza kino si kibi. I don't hate anything when I'm with you. Era bw'atyo yakwata ekkubo n'amunyweza. Mu kumunyweza kyava musimula kakisi.
yamusimula kakiisi ak'enjawulo. Nina kyanaakawuliriza n'akafiiringa. No. Yambuuza kati ebya Bakri ogendagenda-yoko nedda sigenda-genda. When I couldn't swim. Agamba nti akasiya we yatuukira nga tasobola kuwuga. Lwe yamanya. I realized I didn't even know who I was. Kubanga mbisi ebikadde nali seemanyi. Everybody else. N'abaana abasinga baali tebamanyi. All these kids that I've been going to school. Abaana be nali nsoma nabo okumala emyaka 15. They just saw me as that guy. Olw'okubanga nali muwuzi mulungi nga bandabanga Gaayo omuwuzi oyo Gaayo awuga. Naye nga tebamanyi. I don't have to live that life anymore. Naye kati sikyayagala kutambulira mu bulamu obwo nateera. Lindako kyali. Not the guy at the pool. Toli Gaayo oli omuwuzi gwe baali boogerako. Not the guy that doesn't try either. Ate si gwe Gaayo era agezaako okwagala okuddamu okubeera Gaayo oyo. Wuliriza. Do everything you can right. Bagamba kola buli kimu kyonna ky'osobola mu kaseera kano. Osalewo. Because now is all that matters. Kubanga olwaleero kyekibeeramu omugaso oba kyekibeeramu omulamwa. Osegedde. Koye nkiwulidde. Era bwatula musimula kiisi. Speaking of tomorrow morning. Ye bwe twogera ku byenkya ku makya. Planet. Wano ogenda kulaba akasana akakyasinze ku nsi ya Katonda. Bwamugamba akasana, lindako sokoleke. Saawa ziri meka ye. Kyava jatule mu saawa ziri meka kyali. Najake biralabi. It's 4:50. Ziri 10:05. Tufudde. Agenda okuza amaaso ngene saawa bwedda gyabalirako. Teri waterproof. Kyokka yagenze nayo mazzi. Yafudde. Kitaawo bwedda amukubira amasimu. Bamusindikidde da message bamubuuza oli tuddawa. Ne kyali we Morgan amubuuza oliwa kubanga kana akadde obudde buyise. Omusana gugenda kuvaayo. Yalina kudduka misinde. Njagala wekanye. Baba larikirirawo. Ne babagamba talina funa wadde ettondo ly'omusana ku mubiri gwe. Ate gye yakoma ogenda maaso n'okula. Kibasegeeza risks. Ez'okubanga ekirwadde kyalina ziri high. Yingire emmotoka nkuvuge. Kakena ali mukupakuka. Ali mukutya. Yamugamba givuge ku misinde nga bw'osobola. Kiki ekigenda maaso nkwegayidde vuga. Siagala musana gunsange. Gwe vuga buvuzi. Ye musatu awoza kimu ntiisa sikitegere kigenda maaso. Namugamba gwe vuga eggaali. Yajja. Gwe kudduka. Akanda muyita. Wabula omusana guvuddeyo. Njagala olabe ettagali. Gunaatera okwaka. Yayitawo n'ayingira munda kyabazaawo oluggi. Rudi atuka ku mulyango. Ng'amuyita Kate bambi yogera nange. Bano obwedda bamunoonya kitaawo obwedda amunoonya. Obwedda amufefeta. Yamubuuza ayingiddeko n'ayingidde. Vaayo. Muzeeyi kwe kuyingira munda. Morgan yajja abuuze ki ekigenda maaso. Teyagambye. Teyakuno talina kyaŋŋambye. Mulwadde. Ki ky'otegeeza mulwadde? Talina kubeera musana. Era ng'agamba alina ekirwadde bakiyita XP. Singa abeera musana guba gugenda kumusaanyaawo. Katonda wat. Musaatu bambirwa. Mu kaseera kano baayitawo ne boolekera mu ddwaliro. Kusaakyo ekyo kyali kituusewo balina okusooka okumuleetera omusawo. Mwekanya alabe. Baatuuke bali wabula bali mu kutya bambi. Ate nga n'omusawo yabalaalikirira n'abagamba. Okussira kati ku myaka gyali balina kubeera beegendereza. Awo ekisingira ddala okubeera ekyettabbu. Kano kali wano kali mu kutya Keri. Omusawo yajja n'amuyita. N'amusaba mutwale basobole okugezaako mwekebejja balabe. Exposure gy'afunye okuva eri omusana. Emukoseza kyenkana ki? Yasibula kitaawe. Muzeeyi musaatu kwe kuyitawo n'atulerula. Wabula ali mu kutya okutenkanika bambi. It was like a second. Naye kye tumanyi kikimu kyokka Jessica abadde katikitiki. Yabadde exposed eri omusana si kyamaanyi. Era nkakasa ajja kubeera fine. Wabula ne kano keegumya bwegumya. Ziba teziri busyafu Frank Atambi yajja. Abuuza ekigenda mu maaso. Nona abadde anoonya kwayinza gumira bambi. Wabula ali mu kutya naye kennyini. Kikino omusaatu ng'amaze okutegeera byonna yakwase kubona ajja ku kompyuta ye. Kyava gyakebere ku ndwadde eno eyitibwa xeroderma pigmentosoma XP.
bamala omwekebejja kyekyo osobola okutuula wali ebweru. Actually, I want to stay. Njagala kusigala kumanya ki kye muzudde. Laba The sunlight exposure was, yamugamba nti obadde expose eri omusana kitono nnyo si kyamaanyi kiri awo. but as Just lwakuba nga bw'omanyi endwadde eyo it's dormant. ebiseera ebisinga kubeera mu mubiri ng'eri dormant. I don't know if that's what this was. Eba erinda kimu kyokka kye twandiyise triggering event ekisobola ogizuukusa. So katusaabusabi kireme kubeera kino. Bagenda sigala bamwekebejja. If you experience any symptom naye nga bamugamba nti bw'otandika ogenda maaso n'okuexperiencing kye twandiyise symptoms. function, Tugeze motor functions tezikyakola bulungi, otandika okutintimirira, maaso zitandise okwesika tezikyatambula ebinywa n'ebintu ng'ebyo ng'otugambirawo. Musaatu yakwatibwa n'ajja ku kompyuta kwe kutandika osoma ku ndwadde eno. Najjukira ebigambo byekamugamba nga bambi nga kagezaako okwekweka mu nsonga eyo. Kivula bwe yakasiikananga kiro ekyo yali takitutte kubeera kikulu. looked at them last week. No news yet. Katono yasooka n'amubuuza ate aba yunivasite abaali bagenda maaso n'okukola trials abaagala okukola research. N'agamba bonna bakubidde kuba wabula sinaba kuddamu bawuliza. Katonda wattu nakye yakwata ekkubo n'akomawo. Komyewo eka. All right, Charlie, let's get back to work. Kale ndowooza kyekyo kyali nkwetaagodde mu mazzi. Kirina amusindikira mesi amukubira amasimu tagakwata ne message tagiddamu. Yasindika message okumala ennaku eziwererako ddala. Nakyala yagaana okwata essimu ye, yagaana osoma message z'abasindise. Yagaanira ddala. Look, I know I told you to play hard to get. Kimanyi kale sigaana n'agamba nti weefuule nti oli play hard to get. Naye wandibadde alisi osooka n'omuddamu. Over and talk to you. Tokigeza. Please just delete them. Bami nkusaba ekyo kyesonyiwe. Look, if I read them, bwe naasoma message zasindika kigenda kumpaliriza okumwanukula ate mu kumwanukula agenda kunzira mu kwegamba tubeere mu ekyo ate nga sandi yagadde kumulumya. You don't have to be a martyr just to... Tuteekeddwa kubeera mata oba mujulizi mu kino kubanga olwedde kati kyali musajja mukulu. Yagamba si kye njogerako ekyo, njogera ku kyange nganje. He's gonna get hurt. Musaatu agenda kulumizibwa. No hurts him, so please can you just delete them? N'olwekyo ngenda kusaba message ezo zisyangule. Ajja kulumizibwa. Yeah. Kale bw'oba kyosazeewo tewali tabu. Kageno bakyagenda maaso n'omuntalinga. Omusawo yabagambye endwadde eyo XP ekubeeramu ng'eri dormant nga nsirifu. Oyina just kubeera careful n'otabeera exposed eri musana kubanga yo kyebeerinda waliwo kye bayita triggering event. Kyonna ekisobola okugisisimula senga kikutuukako eba egenda sisimuka, eba egenda kuzuukukira ate olwedde ebeera ya tabu kamala kubanga gy'oko mukulu ebeera ku stage ya waggulu nnyo ekitenkanika. So kati bwesimuka oyinza okweka nga tumaze na nnaku 2 ku nsi. Dota yajja asika ne road. Do another set of tests. Kati nze mbadde ngamba twandizeemu ne tukola testi etulaba. Her brain has begun to contract. Yagamba nti obwongo bw'omwana butandise ogenda maaso n'okucontractinga. Put it down, Jack. Jack twabikoze dda byonna. Found out this morning. Nange mbitegedde ku makya g'olwaliro. Aba university tebalina fundings. Research bagisazaamu. Jukira it is a rare disease. Kibaseegeza baba bateekeddwa okuteekamu ssente ate ekintu nga ndwadde eri rare mukakadde ng'omu yabagiina baba tebamala budde. I did everything I was supposed to do. Mu butuufu nkoze buli kimu kyonna kye nali nteekeddwa okukola protecting omwana wange. And from the time she was very... Kuviira ddala omwana oyo ng'akyali muto kamala. No matter how much she... Newankubadde. Cried. Newankubadde yateranga okaaba ennyo. Screamed or... Ne bwe yakolanga ki ne bwe yakolanga ki. I wouldn't let her go out. Nga simukiriza fuluma bweru omwana wange. Nga simukiriza. I wouldn't let her go to the park. Mutuufu nga n'ogenda mu paaka simuganya. Go to the beach. Yeyagala okugenda nga ku beach. And she begged me. N'ansaba n'afukamira n'akuba n'amaviivi. N'annemerako bambi. For things that she had every right to. Ebintu byonna bye yalinako olukisa. All of it. Nabimugaana byonna. And for what? Ninga ku lwaki? For this? Ku lwaki n'ekituusewo kati? Omusawo amugambye omwana olwedde endwadde ez'okusya kati. Ndwadde ya kookolo. Abeera kika kya kansa. Tewali ddagala. Musaatu ge maziga gayiwa essaawa zino.
XP is a disease that tends to take the joy from a child's life. yamugamba nti XP ndwadde I've treated Kate. ejjawo essanyu ly'omwana omuto. Never sulked. She always sees the good in things. Newankubadde mukazi wattu yagendanga maaso n'omucunya n'emuggyako olukisa lw'ebintu bye yandibadde anyumirwa mu myaka gye. Naye teyamuggyako ssanyu lye bambi. Ebintu ebisinga abirabangamu essanyu. Yaleetanga essanyu kono obadde taata. Katonda wange. Jasi akasana akamwokyeza akakati ni bwe kati. Endwadde yazuukuse mu mubiri gwe. Ninga bwe gambe nakyala yabagamba nti ku myaka kati gy'ayina balina kubeera so careful n'okusinga ate wali wabeeredde omuto. Kubanga gy'akomye okukula naye endwadde gy'ekomye okukula. Kakano tagalyeze. Just kabadde ka simple mistake. Musaatu tamanyi. Byebigambo byabadde agenda maaso n'okwogera erudda. Ngagamba nti omwana namuggyako buli kimu namugaana buli kimu kyonna mukazi wattu bambi. Namugaana. Yansaba nga ayagala gendako mu paako zanye neŋŋaana. Ne kati laba. Tandise n'okutintima. Enjala zitandise okumuvaamu. Ne kano kamutula ne kakwatibwa ennaku bambi. Ni tekagala kulaga. Tekagala kulaga mu kikaweddeko. Tekalina kyakola. Baabo. Katonda wange. Takyasobola na kusuna jita. Lwansonga motor skills zaafwa. Motor skills kwegamba kyekiringa engalo okeera kumakya n'okwata fooko. Kosi asebe kimanyi nti okutte fooko naye engalo engeri gizanyisa fooko eyo kwata kulya. N'okuvuga kalunda aganya kusota gaali. Starving. Bise bisinga kye bayita motor skills. Yeah. Is that a yeah? What are you doing? Okola ki? I'm starting you an online dating profile. Anti mbadde ntandise okuteerawo ekiyitibwa profile ku online dating. Look. Yagala mufunira omubeezi. This photo of you, which Kati nabadde ndowooza nteekeyo ba kino ekifaananyi kyo. this one. Oba si kinkutereyo kino ng'okutte ne kamera yo. Not happening. No. Ekyo togenda kisaayuko nedda taata leka naawe. Let's take a seat. You want to help me write it? Ngenda kusaba tuula erudda onyambe tuwandike profile gye wandiyagadde oteeka ku online dating. So far. World's greatest father and handsomest photographer. Kati kino kye mbadde nsazeewo nteekeyo. So, Taata omusufu mbalagavu kamala. Interested in art, photography. Bw'oba okimanyi nti oli eyo interested mu art kuba bifaananyi kulambula nsi. Alex is good. That's important. I knew you would like that. Nategedde supersonic ojja kyagala. Kind to travel the world with? Osobola okwasa ekubo n'ojja ne tuzunga ffenna. Anti okimanyi sitambula munnange. Ogenda tandika nno. Genda tandika okutambula. All right, we're not. Jule ekibadde kimusibe waka mu muwala we. Please. Tetugenda kikola kuba taata sooka olindeko bannange. Wuliriza. You lost mom and now you're... Nkimanyi maama yafa wamufiirwa kannange ngenda kufa ogenda kunfiirwa. Wabula. Nedda. No. Nedda bambi. There's always a chance. We've always known it's Wabaawo omukisa. and not if. Kuno twamanya ddi twalowoozanga ku ddi tetwalowooza kuwatya. Go out there and Genda. beautiful photos and start Genda okuba ebifaananyi genda otandika obulamu obujja. photos, Dad. Just stop. Lekerawo mwana wange. Tutandika kubika ssaawa zino sisobola. Njagala okikole. To promise me that you're gonna take care Nsuubiza nti ojja sobola ogezaako okwefaako munnange. for someone you've given me. Obulamu bw'ompadde. Find someone Ngenda kusaba ofuna omuntu anaasobola okubeererawo naawe. is with because Kubanga having someone, okubeera n'omuntu having someone, that's the best part. that's the best part in life. Kwegamba okufuna omuntu gw'osobola okwagala n'obeera naye kye kitundu ekisinga okunyuma mu bulamu. Okay. Kale Okay. bw'oba bw'ogambye mwana wange Promise me. nsuubiza kono kusuubiza munnange. Yajja n'amusimba akafumito. Good. Kirungi. Now we can order Chinese food. Kati awo ne bwe tutumya emmere y'ekichina ndowooza. Come on. That's so a ball. Kati badde bali That's not even baseball. I don't know what that is. oyo sina baseball simanyi kiki ekyo. Ziba tezirebusa n'awulira akonkona. What took them so long?
kirabika baleese emmere yaffe ekikyalina ki ekibaluisizayo agera okuza amaaso nga kyali olugi yaluzaawo buzza. Oh my God. Katonda watu Charlie's out. tufudde taata kyali ali ku mulyango nkimanyi. Hold him. Nze yamutumiza gwe wamutumiza lwaki? Kubanga You said the best part was having someone to share your... wagambye the best part in life kwe kubeera n'omuntu asobola okugezaako gabana essanyu naawe. He deserves that. Oyo omwami bambi akigwana. And so do you. Naawe okigwana. Musaba afuluma agenda ayogeremuko naye. Yajja. You exist. Gy'oli. This time I was positive I dreamt you. Ku mulundi guno mbadde positive nga nti nkuloose. Buloosi tokyaliyo. Charlie, I'm so sorry. Kyali onoonsonyiwa munnange. Something you can just not tell me. Ekyo ky'ekintu kyotasobola kera ku makya n'otagamba munno naawe. Nkimanyi. Tell you. Syagamba nsonyiwako ekyo. Era nga mu kyo. Unforgivable and... ekintu kye nakola amazima ga Katonda mwe sobola kusonyiyibwa. Wabula nkusaba onsonyiwe. We were never gonna work. Amazima galina ekira tetusobola kubeera fembi tekigenda kubaayo. I wanted us to. Newankubadde nali nkyetaaga tubeere fembi. Kubanga We don't win. tetusobola kuwangula mbeera, tetusobola kuwangula reality. Ekiriwo mu maaso gaffe, ekiriwo mu mazima tetusobola kiwangula. N'olwekyo njagala nkusiibule nkute. Twete. Genda kulumizibwa bwereere. Lwodi yakkirira. Worst breakup. Naye ku nsi ya Katonda eyo ye sipiiki ekyawe ekyasize okubeera embi. Bukyangambaawo. Zeros from all the judges, Katie. It was a total flop. I've never done this before. Nze kino sikikolangako, sikyawangako omuntu kati obadde osuubira nze oyagala nkikole ntya. Naye ng'amazima geego kyali. Charles Red. We can. Tusobola. Kiyamugamba. Kyava asembera waali. Ensonga zino gozikute bubi just. What I can't do. Nzike sobola kwasaganya. I can't stop being with you. Sisobola kulekeraawo kubeera naawe. Research on XP. Era nakoze research ku XP. Know what you. Nasobodde ogezaako tegeera ky'oyitamu n'endwadde bwefaanana ne bwekuyisa. Nabitegedde. Before I did. Naye ebyo wabimanya tusobola okubeera ffembi nga nze sinaba nakubitegeera. Kuba olwedde kati gwe embeera wali ogimanyi. Kyava ajja pembeni. You've changed my life. Okyusizza obulamu bwange Kate. Leave me here on this porch or osobola okundeka wano wennyimiridde? best summer of our lives. Wabula tusobola okugezaako okugenda ne tunyumirwa akaseera k'ekyeya akakyasize mu bulamu bwaffe. Nga tewali kwejjusa teri kudda mabega. Wabula genda bugenzi maaso. Kawuli essanyu kwe kujja waali ne kamunywegera. Kina akaseera kaatuuka. Yajja mu mpaka z'okuwuga. Genda okuza amaaso okulengera nga ndakyala waali. Yali azze mukazi wattu bambi. Kwe kujja. Nakubeera determined. Kino akikola lwa Kate. Nakyala. Yakkirira amazzi. Bali mu freestyle. Stroke ya freestyle. Kwe kujja nga bagakuba. Baabo. Yali kafulu bifu nga tannabafuna buvune bwe yafuna. Yajja asembera. N'atuuka ebbali alina okyuka wabula ali late. Abaana baataddeyo dda. Kakati no mukudda n'alyoka assaako gaasi. Bagenda okuzza amaaso okulengera. Mu kukyuka babadde bamulese wabula kati ataddeko gaasi. N'alyoka abaleeta. Maama nyawo yasooka n'abaleeta. Endulu nevuga n'abasigadde ne basituka. Kakasi katukaawogana. Batwale baleete. Ukakana awagudde. Kyali kizibu okukkiriza bambi. Agenda ovaayo nga ye nambali moja. Okuwaga kwali wano. Ndulu zaali wano. Wabula amaaso ge bambi. Ngali eri Kate. The Berkeley coach was impressed. Okimanyi nti coach wa Berkeley abadde impressed. Abadde musanyufu. Kibasegeza bagenda muzza ku scholarship. Wow. So good. Yaza amaaso erudda. Hey, I'll be right back. Bana ngenda basaba kanzije mumpe mu eddakiika ntono. Yajja agezeko siikana. Yebaliko. Congrats. Owaayo okikubye. You're great in there. Badde musufu. Letting Katie go. I couldn't have stopped her. Anti muna inabadde kisobola gezaako muyimiriza yabadde ayagala You okujja. mind if I took Katie out tomorrow? Ofaayo singa olunaku lw'enkya mutwalako out. Yeah. Yes, kiri okay. Yeah, I think that'd be fine. Kakasa kijja kubeera fine. Aya, musabe bamutwaleko out.
yajja erudda mazima atambulira mmotoka bw'aba wakutambula misana kati atambulira mmotoka eri tinted omanyi oteekako tinti oli bulaaka yajja n'amukimeka n'asiibula ne kabaka aya ingalo tezikyasobola kwefunyulula ebinywa byennyini biba bimuluma jasi okutambula obutambuzi aba yeekase na bwekasi baatuuka erudda kyava muguli amulese mu studio aya yasooka n'abuuza kino ki yamuleeta wa producer Pademan n'agamba okay jangu todduka sooka ojje jangu okimalirize oli mulalu ddala mbutuufu sente wazigyewo ezasasulidde bino ko teweeraliikirira Okay, you help me figure out my dreams and... wanyamba osobola ogezaako figuring out okumanya ebirooto byange ŋŋanje nange kikasira ngezeeko okuba nga nziza gy'oli. Then just sing. Just mbadde nkusaabusa bigendayo oyimbe. Yabukize sebo studio wa Pademan. Aya. Thank you. Nakwate kubona jja. Charlie's song. How did you get this? Kali ate oluyimba luno walugyewa. Song I've been working on. Luyimba lwembadde ndi mu kuwandiika. Anti akatabu konna kabba nateera. Bamaze doduwandiika. N'engoma bamaze dogidevelopinga. Nakyala alina kussaamu bussa. Kwe kujja njagala wekaanye. Najja atandike. I could stand on a star. N'eddoboozi essufu Kamala. I wish I could be where you are. They say don't you ever give up. It's so hard to be something when you're not. But I have walked alone with the stars in the moonlit night. I have walked alone, no one by my side. Now I walk with you, with my head held high. In the darkest sky, I feel so alive. Wow. Let me count our chips. Kayimba sika byera bakwatiko ne bajja ewaka. Lodi agenda okuzza amaaso okutera muwala we. That one? That's Charlinium because it is huge. Bajja erudda ku mwalo. Namugamba sebe eyitibwa Chalmenium. Is my favorite. That one is Burritorium Eyo bagiyita Brutorium. because it's shaped like Lwa nsonga erimu shape ya Brutal. That one is Procyon. Eyo bagiyita Procyon. It's away. Gyolaba ssebo okugituukako olina kutambula emyaka 11. it was me. Kibakitegeeza yabaawo oba yatandika okwaka oba bo baatandika okulaba ekisangala kyayo nga balina emyaka 7 gy'obukulu. What? Yamugamba eyo yatandika okubaawo olunaku lwasooka okufuna ka skateboard ko. Namugamba eki kyengenda okugamba kiriwo ekiti. 30 knew you. Olunaku lwe twasisikana ku train station sigamba nti olunaku lwe nasooka okulaba wabula nze nali nkumanyi. Elementary school. You walked by my window every day on your way to swim practice. Ebiseera ebisinga bwe wakwatanga ekkubo ogenda ku ssomero wayitanga ku dinisi ewafaawo ne wagendanga ku swimming practice wayitanga awo. And in 6th grade, you wore Mu ky'omukaaga Ken Griffey Jr. jersey every day. n'asooka amunyumiza ebbanga lyonna lyazze amwekaanya. And in 9th grade, Mu ky'omwenda some of all your hair. wasalako enviiri zo zonna. And Bwana ye kamumanyi every day, buli lunaku I waited for you to walk by my window. nakulindanga oyitewo ku dinisi ewaffe
And it was the best part of my day. Iranga kikali akatundu akashingira ddala mu lunaku lwange. I just looked up. Kale singa nazzaako amaaso waggulu. I could have been with you this whole time. Nandibadde naawe akasira kano konna kuba nali nsobola okulabaawo. You were. Namugamba tolina tandika ate kwejjusa ebyo kubanga kati oli nange. Ekyo nakyo nsonga nkulu. Olaba. Love you, Charlie. Njagala okimanye I love you, Charlie. I love you too. Njagala okibaye nange nkuyagala. Wabula mukazi wattu n'okwogera obwogezi bulumi bwereere. Ddoboozi terivaayo. It was so ugly. Oh my God. Ne bw'aba aseka busese asekera mu bulumi. Ku nsi ya Katonda kuliko endwadde. Ku nsi ya Katonda kuliko endwadde. Yes, abamu tulina kwebaza Mukama okubanga atusobozesezza obutasiikana ndwadde kikulanga ekyo ez'obulabi ezikumalako kyetwandiyise eddembe ly'obuntu. Era bw'oddanga weebazanga Mukama okubanga takusiikanyanga mbeera eyo. Kakati I'm gonna go to the marine. I'll be back in an hour. ngenda kwata kubogendako eri ku mwalo, ngenda kudda mu ssaawa. Ngenda siikana eryato lirikono buterevu. Ekyomukisa ekiriwo nnyini yalitwala nkya. Tuyinza obutaddamu ddirabako. Kale musibula n'asooka gye yeeyongereyo. Lodi asiba wano kati. One of these days we can... Yajjukira ng'amugamba nti mu nnaku zino tulirinnya ku lyato ne tugenda ne tuseeya ne tulaba omusana gye guggwera oba gye gugwa. Kale aba afuluma kyava amugamba lindako. I want to go with. Njagala tugende fembi. Ate wajje mulaga. Njagala tugende out fembi. Tugende ku lyato. I want to go with him on the boat. Njagala ngende naye ku lyato eryo. Ndaba omusana. Banange. Ninga da mutufu kiki bakyataasa. It'd be better if you just stay Please, here. Dad. Kijja kusinga kuno taata bambi nkwegayidde. Nkwegayidde bambi. Nkusaba ndeke ngende maaso nokola kino. Kuba kati kiwa kyali kiba kyataasa. You already endwadde yazuukuka. I really want to. Mu butuufu njagala nkikole. Ndeka. Njagala nkikole nkwegayiridde. Aya. Okay. Yamugamba kimu kali. Bwe batyo balina okumwetika misana. Lwe lunaku olugendo sookera ddala okutambulako emisana eweeru. Bamuleeta. Lodi oleetera atu yali amaze odditegeka. Yajjako kihudu ku mutwe. Yatambula mu ngeri ya kimpowooze mpola mpola. Najja asobola okuleekera eryato we lyali Lodi we yali amulindidde. Yamuwa omukono n'amusaba alinnye. Era bw'atyo n'alinnya. Bano baasibula busiibuzi. Aya basi mweraba. Bwete eryato lyatandika oseeyeeya. Gwe muni gw'okulengera ku musana nga gwaka bwe guti. Kutuuka abadde tagulabanga. Yagamba toyinza kikkiriza obulamu bwange bwonna mbadde nindirira akasira we kati okusobola okugezaako okuwulira kye twandiyise akabugumirize k'omusana nga katudde ku mubiri gwe. Baaseeyeeya okumala akatemerera akawera. Ne bajja nga bagoba. Kano kasema kefaanyizaako ne kasema akamayikiddwa nga The Dark Side of the Sun. Twakakola era nga gye kali mu video inspirations. Kali ka Brad Pitt. Bakayita The Dark Side of the Sun. Kanoonyeeko. Well, I don't know.
yafuna akaseera akanyovu era yanyumirwa okumala ebbanga. Ebyaddirira ngeri gye yali too much exposed eri omusana kyali kizibu kuditamininga kati bbanga lyasobola kuwangaala. Era bwe baavaayo tekyatwala bbanga ddene. Mukazi wattu obulamu bwe bambi ne bukomekerera. Kano kajja kasobole omugumya. Ne muzeeyi yakwata ekubo n'ajja erudda gye yali ayoleza ebifaananyi bya muwala we bye yateranga omukubanga. Baabo bwe batyo baakwata akasumbi omwali evuulye kubanga bwe yamala okufa she was supposed to be cremated. Era baamwokya ne baleeta evuulye ne bajja bagezeeko okubanga balisaasaanya ku mazzi era bwe batyo baalisaayo ku nnyanja. Lengera bakayise the midnight sun vije John Spadash nga bulijjo. Bwe yamalisa yakwata ekubo n'ajja ng'asembera mu ngeri yakawolawola kwe kujja ebbali. Ngenda okuza amaaso aze kusikana muzeeyi. Hey, Mr. Price. Anti Mr. Price ogamba ki? Before you took off. Of course, I'm actually leaving today. Yagamba mbadde njagala nzije kusikana bifo nga tonaba kutema. Kono kituufu ngenda genda lwaliro. Looking forward to it. Your coach sent me your schedule, so I'm hoping to make... Kochi we yansindikidde schedule nsobole okugeza kubanga ngoberera. Kochi wange wa Buckley. Kochi wange ajja atya okubanga. I guess after Katie reached out. Anti oluvannyuma Katie ng'amaze omukubira essimu. Essimu. Told him that he needed to take another look at you. Yamukubira essimu n'amugamba nti yeetaaga alisi asooka akwekkaanye. Hold that thought, all right? I got something for you. Sooka olindeko. Kagino ne kochi wa Buckley okuba essimu. Okukyala maka g'abano okujja omugamba nti yandiyagadde okuddamu amwekkaanye ng'awuga. Kannakyala ke kaali kaakuba ye essimu naye tekamugamba. Yaleeta akatabo kano n'amugamba kano yali ayagala okasigaze. Okakasi akono butereevu. Essufu kiriti. I never said sorry. Saasobola funa mukisa gezaako kwebaza munange. Nakwetondera. I should have never kept Katie out. Kubanga Katie senga saamufulumya ne mulwisaayo ebweru bino tebyandibadde ko tokigeza. Totandika. It's nobody's fault. Eyo si nsobi ya muntu yenna era syagala otandike kwekuba mu mutima wadde okwenenya. From the time that she was little, that every day was going to be a gift. Era ng'agamba nti kyesobola okugamba kiri kimu kyokka kuvanga muto ffe twali twakimanya nti buli lunaku lugenda kubeera kyamagero. Make her happy. Kikulu kyabena wasobola omuwa essanyu. You're so happy. Era ng'afudde musanyufu gwe kyoba omanya wamusanyusa ekiteekanika. Kale. Good luck at school, son. Thank you. Kwagaliza mukisa eby'emisomo bikutambulire bulungi kono butereevu we bali. Aya. Yada motoka. Najja ng'avuga kwe kusalawo. Asetinga asooka awulirize. 2 million views in just 2. Gendo teekako. Ya setting Dembe FM. Heard it here first. Koro yali ku programu ya Jacob Omutuuze. Agera owuliriza nga boogera kayimba. Bagamba akayimba kano kafunye views ez'enjawulo kuva online. Kubanga yaka-uploadinga. Nini bagamba kagenda soka wano ku Dembe FM omugendo soko kawulirira. Era ne bakaplayinga. Yakawulira. Nigo omanye essanyu lyafuna. Akayimba bakayita Charlie Song. Bwe bakayita. Mazima yakawandiika n'akadedicatinga gyali. Ne title yakawa linnya lya Charlie. Omanyi kyekitegeeza. Takikiriza atoba.
ono mukazi watu yajjayo ebifaananyi byabwe ebimu ku ebyo n'abitunulira waliwo kyeyawanga genda okuza amaaso nga Frank Antambyaje musimula kapeke zibadde ziri busa muzeeyi aba atudde ebbali kyeri yamusinika misi n'amugamba tuninga mu Dembe FM owulirize muzeeyi agenda okusaayo bw'ati okuwulira wawawa nga kayimba ka muwala we bw'akawulira bw'ati kamuleetera memories ezi omwana we engeri gye babeera ewaka yawulira essanyu n'agamba yes tavuddewo ku nsi kuvaawo olubeerera oyo muwala wange bannange oluyimba lwe bakuba ku lediyo essaawa zino oluyimba lwa muwala wange mujje musooke muluwulirize yabayita bajje baluwulire bambi oluyimba lwa muwala we lodi atuuke bali mu katabo. I've always been more comfortable writing song lyrics than actual. Yali yawandika banka luwanga agamba nti abeera comfortable okwanika song lyrics oba kyetwandiise ennyiririza ennyimba than okwanika sentences. Or the joy you've brought me. Namugamba ekisufu kiri nti nafuna essanyu olunaku lwe twasooka okusiikanira ddala ndwalira ssanyu gye ndi ng'ogasseeko na byonna bye twayitamu era ng'agamba nti anyumiddwa buli kaseera konna akabadde mu bulamu obwo. Katonda wange I hope that somehow kansubire I'll be able to look down and see you, Charlie. Nti mu ngeri emu obeera agenda se njasobola okutunula gy'oli n'enkulaba Waiting for you out there. era nga waliyo ebiseera ebyenjawulo ebikulindiridde waggulu eyo naawe. All you have to do is gwe ky'olina okola and remember kiri kimu ky'okajjukira I love you. nti I love you nkuyagala niwankubadde nvudde ku nsi wabula gwe ky'omanya nti omutima gwange gugenze naawe obulamu bwange bugenze naawe olibeera nange olubeerera bbanga lyonna. Buterefu ne kabaka n'asimbayo wabula mbajjukiza nti Molina Ntuma alina akayimba ke yakoze ke bayita akambe era ngenda basaamu kanoonye tugenda tandika okakuba ku sinema ezinaabazizeekaawo mu maaso era waliwo ne kasitema akamanyikiddwa nga I can only imagine nako tugenda kafulumya nabagambi munoonye kali akayitibwa The Dark Side of the Sun ka Brad Pitt kafuluma 1998 nga tejje kali mu Fiji Jonas Productions tukayina mukama abakomire mweraba. When you fall, you're gonna hit hard. When you love with your whole heart, remember the hard times make you. That's when we'll show the world they're not gonna break us. Hey, we'll burn so bright, making all the people come to life.